twalaba wavaayo n'okola campus move abantu neyogeza abantu obwama abantu bebuuza abaana abo wakikola otyo kuba mobilizinga era kwebaza church wash spouse kubanga nabanyonyola ne batu ne bawaye kiwewayo ne tusobola okufuna sente za bus sente ezo nyingi kubatu alina institutions and universities ana musatu abaana bali banji banyumirwa bajeko mu church nachikopa ku kugundi ku bus emuje nasanga lumunge twala bana mu ndongo bajito ba campus night ngabagamba nti bia emu ya bwerere abo kitegera nempulira omukiyite oba ku challenge eyomwoyo ninga yi naffe tukisobola nti twala kabana mu church nga tetuba tute kubayigiriza mwenge n'ebirala chache nani atajizimbieko muganda wange bakatuliki basiramu balokole abo kitegera basumba balala even other pastors buli muntu azimbye banakatemba ba kwegamba aba member ba church ba online church abali ku YouTube ku Facebook buli muntu azimbye church en era mwebale nyo yeyo tujizimbange ekisawe ejja kugwa it's very expensive yekira nagenda mwami kalisa na yena atuzimbirako na tuteka ku NBS oko mu COVID aha the yellow boy yeah. Wajoto kubanga you came up with such a great project. Owange bakwano bange bava Finland yeyo kati nangamba nti story yo najiwulira nenyi na bakwano bange bo bagala baje Uganda bajikwati bakole documentary bakola short films ninga hey, kale baje era njukana le baje omba mwita Tommy Collins ne baje nezi kamera zine za kabize enda ku film ninga ha lero duno atana linkoye koro nene tutambula nenyumya olugero lwange worship team yano nenyamba neimba ku nyimba zange ne babitwala sadamu bikola ki sadamu bauliza kakati nalabiddawo nga abantu bampereza bu clip ngabangamba congrats konzi ki nti the yellow boy akafika documentary bakita yellow boy your story was number 2 globally konze nensanyuka nnyo kati mbandi yao ne Tommy Collins oyo muzungu nampereza nanga Wilson we won congrats nampereza bo video nendebaza Katonda nnyo atina this might munante kako ne ku TV the second best documentary Wilson Bugembe the yellow boy endo olugero lwali ogera kunze yellow boy bampita ngalya yellow eryawire bali nzijako okikoloto kubanga osembeza abantu bano abayimba secular music owange ekisooka kwebaza TikTok ndoza ye ya pushinze nyaka imba kandi na roho zako n'ebigambo ebirimu n'okwebaza nina rose mwebaza nayo kiriza akoleko nango oluyimba kubanga nina rose star oba okitegeera kati nebaza ne manager we nebaza ne atini kuba bonna nina rose atini bwena tusaba nabo wano ku ssaawa enu nzikiriza atemba tuwale w'omukulu Emmanuel Lwasa juzi yalabikako mu katambi ng'atwalibwa e Luzira oluvannyuma lw'ebbanja erya miliyoni eziwera olugendo olwo lwali lutya era obuzibu bwali buvaawa okuba nti n'otuuka kumukomera obuzibu bwava kubagala sente ezekimpatira nasayininga ne BBS nangire omwaka mulamba ne balangayo emyezi esatu omuwala nabatanzi n'abijjako kati ne ngamba nabatanzi akolangaani yabijjaka ku ki era ebbanga lye wali olangira lyalina kuba bbanga ki mwaka mulamba nalangira emyezi egi n'abijjayo ye munyini neninda BBS embuli lwaki bivuddeko tesobola waliyo sasula nabatanzi oba waliyo sasula TV station nali sasula TV station era nebanandaga amaanyi kwe yali ayagala kundaga nti asobola okubijja era n'abijjayo lwaki aba akulaga nti asobola okubijjayo era lwaki aba akulaga aga amaanyi kakati gwe tomanyi twali twagalana twali mukwano ne tukyawagana nze nendooza TV nja kusigala nkolagana nayo ebyo byona biwedde bamuwe department endala oba bamuggyewo naye ebyange ne BBS byakoma kakati nali nakamuwako miliyoni 9 nakabawako miliyoni 9 kati miliyoni 9 ng'obaze miliyoni 2.5 omwaka nali alina okudiza mu nesente
byano byali byakiyaye ate olunaku lwabantu alero zira najja natukubira abandi bandetere miliyoni munana n'engambo omulamuzi endala nazasula oluvannyuma kankweko zino nakkiriza naye okuzikwata ne bagaana. But Lwasa bagamba nti yes kigambibwa nti wamera emyaka esatu nga bakuyita okuba nti ojja ogezeeko okuba nti no kansindikiranga zi WhatsApp nga zisikaetaaga. WhatsApp osavingirako omuntu nina office badize ku office naye agamba yakubiranga amasimu nga togakwa galuwa.